biruta byange kirungi kolera gye wazaalibwa. Yes, nkwanirizaako nnyo omulabi wa Delta TV. Essaawa ya bbinu lya kadongo kano oli ne Mubiru Smart, omunnabuddu okoma nsimbi 221 omwana waffe taata w'abayimbi mumulabiranga ddala Mubiru Smart. Okay, mbalamusizaako nnyo mu bujjuvu, mwebali nnyo abakedde mu kusaba ne mbakulisaayo ebintu nga bize bitambula okuva ku makya ate nze neze ddala okuva Sande lwe twakomere nayiwa wana amagye nabagamba nina amagye mu nsiko agakadongo kamusiga mundu zaffe bigambo nagayiwa wano nkyagayiwa paka kulaba nga atutuuse ku kinyusi. Lwaki tumaze ebbanga ebibiina tulinawo bitono nabyo tibibawo tibikyawa abaana bano mirimo bibikola bituukiridde olumu bwe bito ku makya kawungeezi kawunga mugoyo n'ebirala bingi nnyo naye nga Mubiru Smart nga wendi tetujja kubonaabona nnyo na bintu byakadonkamu ebyokwogera tujja byogera n'ebyokukola tujja kubikola. Nabwe ekito olwaleero kansoke mbalamuseeko mulimi olwaffe olwa music. Yes, music mmere y'amatu kambalamuseeko ate nga saayiga yattunda yalinga ennyumira bunyumizi. Okay. Okay. Waliwo ekigambo ky'okusaba kyempulira nga tukikozesa tusabira afudde mu nnyimba z'abaziikibwa ezikungubaga amaze emirimu gye ne gwe bayongerako kukyempulira mbuno batulimba nnyo banaffe bangi walumbe beyeetisse so nga babaddeko ne gye bakakkalabya nze nagamba walumbe jjo lyali ankedde nti emirimu nkyagina gye nkwaza sinnagimalanga abo beweetisse n'obuvunaanyizibwa nkumo bwe neetisse ebyokukola nnina kikyo nnonoozayi walumbe n'asoonoka amaze okutegeera nti Smart tasaaga n'ayanguyira asobole okunviira ng'akitegedde nti wabisinzaawo mpi kyemmanya mpita wala bw'aba nnengedde ate neegendereze mu mmeeme namuteeka ye bannange mutya mugyebale gyonna Mukama yeebale nnyini byonna okutukuuma wenti nkuula gumanyiga amayutenze n'agali awe kusifu weekanga nga njudde ate weewuunye sigwirira ludda lumu nga bweseekubira mu kkalire ndeesettu gyoni ntwala mu kayimba kange ak'okubiri ndeesettu.